After successful nomination and confirmation, candidates in the Soroti East by-election will officially commence their public campaigns tomorrow. During a meeting today with Electoral Commission officials, the candidates were warned against any kind of electoral malpractice. We have asked our would-be candidates that please let ask your supporters to abide by the guidelines, and so that at the end of the day we have peaceful elections. Among the candidates is NRM's Herbert Edmond Ariko, FDC's Moses Atan, and UPC's Amriat Pascal. However, competition is more tight between the FDC and NRM flag bearers. The NRM deputy spokesperson, Rogers Mulindwa, urged the candidates and their voters to desist any acts of violence and intimidation of their opponents. Kana akalulu obuwagizi bwaffe mu Soroti City East we buli abantu batulazenti beetegefu okuwa alika akalulu tetwagala genda mu bintu bya kulwanagana. N'ekyokubiri ne bannaffe opposition temusoomooza abantu baffe. Bwe munaabasoomooza bajja kwerwanako kuba temujja basanga mubakuba emiggo mubakole butya bo basirike. N'ekyekyo nakyo si kirungi. Twagala tubeere ti kampeeni zino tulina ennaku ttaano. Twagala tuzimale. Tusigale nga tulina okwagalana mu kitundu kyaffe nga Soroti. N'ekyokubiri tusuubira National Chairperson w'ekibiina era Pulezidenti w'eggwanga ajja kujja wano ennaku z'omwezi 25. Kakati tumanyi nti 26 lwe tumaliriza akalulu naye tumusuubira ayinza okujja nga 25 atukolemu omulimu ogugwe nga National Chairperson obuvunaanyizibwa obulala bw'alina ate ffe tuddemu tukole kampeeni zaffe ez'ennaku z'omwezi 26 then twetegekera akalulu ogenda okulonda nga 28. Electoral Commission has also threatened to cancel the elections if they turn violent. The Soroti East by-election will take place on 28th July 2022 at all polling stations in Soroti East constituency.